It is the final channel being the no. Ngona korwale lukatandi kile wano. Bobi Wine oruna korwale against the Electoral Commission. Okumitinga Justice Byabakama. Okumunyo nyola kumbela polisi jemu isamu na maje. Aga mauli ni agaba wa dead dando za muna vye press conference jemba teredeyo wali. Echikuru, echinko seza story no. Kwe kusanga ebipande bino byala bikira kentebe ngabiri kumutigwa masanyalaze olunaku olwaleero oluvannyuma Bobi Wine okulangirira mbunno agenda ku Electoral Commission bugenze okukya oba Bobi Wine watuukiddeyo ng'ebipande ebiriyo bye bino byennyini byolabaawo Bobi Wine ng'afuuwa ekibaba Bobi Wine ng'afuuwa omukka nga bataddeko vote for minalo tuchikube paka mstate house. Kati ngera kino kira gabulazi nti ababitadde wo kube ye Electoral Commission wandirowozeza nti nga polisi we kuma ebipande ebirala byonna kitegeeza obviously eyo section ya NRM ye yabikoze ye yabikoze. I can say that orensonga nti tulabyeko ebipande nga bitimbulwayo waliwo butambi obadde butambula Bobi Wine bwateekayo nga bulaga nti polisi etimbulayo ebipande bye. Tekisoboka kubanga ebipande bino webiri ku Electoral Commission nga waliwo ne polisi ebikuuma ebifaananyi we biraga. Kubanga polisi webesobola okutimbulayo ebipande bya People Power oba Nupo baki. Then weba teyagala bino bifaananyi erina kapasite ebituyimbulayo. Neba agadde okubira aganti amawulire gajja wano gagenda kubikola. Simanyi campaign izi nozuzo ambi zituvuga speed. Kina chifana nchibageza ako kola kwe kulaga anti ze zino ensobi Bobi Wine ze yakola. Ensobi Bobi Wine ba painting chifana nyimunyu anjaga Bobi Wine ghetto echitegeza tasanide. Katika ambabulireko Bobi Wine ono gwe mutadde wano kubipande. Yayagala angwa nnyo oyo Bobi Wine. Ngera abategeke ebivvulu Bobi Wine oyo gwe batimba abantu bamusasulire sente okumulaba. Oyo Bobi Wine ajjuza ebisaawe era ng'ayimbidde mu Uganda emyaka abiri ng'ekyekyo ekifaananyi kye kyatunda. N'akuba hit pande hit ng'abantu bamwagala. Abantu abajjuzanga ebisaawe bye. Abantu abakkiririzanga mu Bobi Wine. Era kati be bantu abamukiririzaamu. So ekyo kifaananyi kye mulaga. Senga kize nti Pastor Gundi abadde atulimbanga nti yali Gundi naye yono omutuufu. Social media yandibadde awefunyeemu naye kino kye bayita okweteeba omupiira mu katimba. Kuno kweteeba mupiira. Because oyo Bobi Wine yasasulwanga emitwalo ebiri mutwalo 15 okumulaba ate najjuza ebisaawe. Kati tebereza waboyo yali mubi ng'ebifaananyi wano we byagala okulaga nti oyo Bobi Wine yali mubi abantu abamusasuliranga bali basasulira ki onako olwaleero madenda batamale mirundi aina waagambidde nti Bobi Wine ne baleete ebifaananyi ng'ali ku muntu alya mulambo abantu abagala Bobi Wine bajja gamba Bobi Wine alabika alya kabuzi nyama ya mbuzi eyo. Kitegeeza abantu Bobi Wine bamwagalanga bwali teriyo kipya. Ejo kifaananyi kiva mu video gye bayita Kataala. Bakijje mu video gye bayita Kataala. Tikatumire ku bafani bangeyo abajumirwa jine miziki jangeyo muli bakabiyo mu bimbisa. Gye bambayibira miziki ne munyumirwa aya. Kandumire de kubalabe bange abazala wa jine miziki jange muli bakabinyo babiki. Simanyi. Osobolo kai mbagwa kamanyi. Na yenga nzio. Kato mire ku Mr. Kataala. Oli wama. Nyo tote anakuswala. Nyo ke o Mr. Kataala. Ola waya yimbe vigambe vyo. Na yenga mandune wa sigaraga wa mwagala. I think the solution is nakubera. Luachi abantu bagadde Bobi Wine. Luachi tetumuko pako ebyo byasubiza abantu ne tubikola nafe batu wagali. Walu watu kushue mje narinda ba. Semujuna agamba agenda kuwunya nyonyo Uganda okumenya record abantu bakubwe emigo
bakuweti ya gasi buli runaku na yeba agale nyachikola hange nche unya nizo sebo soro be migo paka ogamba mpagira mwe ila mbagala nyo mundi amaji mzado ya kubage migo ngoli mtu na agambo jakunja galambukuru doza akaka kodyo katike kakola bemboko kuterezo mudogo onene wazencha Oba mu demokrasi chikola sisubira olone ka video kana akalala nkaje ku page ya Ismail Access nateka ko this is the Bobi Wine we miss olabanga kati strategy eri Bobi Wine musosoze Bobi Wine tererere Bobi Wine barabye strategy tekola kati bagambye tukoze tutya ko chaka yaka na yena gamba ko we no mo gana ko manga ko ai bebe bo bo ndwala pasema bonde ka onde ngaba sibani ko banga wama bole chema ta chigenda ai from kamocha hanjelo club se club boss lord of mercy talk to them nice here because strategies are nyinyi Bobi Wine abantu bamwagala kuba muyimbi katika tugula abayimbi bakusasira abani abo bonna nibafuna sende nibafuna mamoto ka nibakola chi abantu bagamba okay temuwagide Bobi Wine mugende yo strategy negwa katika tugule abali mu people power ashibaga katofulu figa bichi bajo bichi nibagenda Bobi Wine ashigada imiride kati strategy eriwo Bobi Wine katuje kifananye che echedda ate yo yensobye singa kubanga eyo yensonga yenyini lwaki abantu bamwagala because bamulabye ngachuka chuka munsi teri yo chintu chiwasanyu nga kulaba omuntu ava from the lowest point to the highest point gradually vakuba na bagagga betulaba tizanero lero he yachikubye azimbya kedi a Bobi Wine abantu bonna bamulabye nga atandika okuva kuluyimba lwa bada bamba dambambe bambam kama mulaba dali musati bala omuyaye weka mocha yeyiya omuyaye weka mocha nakubembaga yamanyi muchachi abantu baga rasta na chikoze omuyaye achikoze bandu banji nyabo vunanyizibwa tebanywanga kunjaga tebayambalanga ko dread kumutwe tebakola chine yenge mbaga tebazikubanga kati ono waba yajikuba ngate bagamba mubanda ekyo eyo point yem awalala banji nyo abakoze mu government abasomesa abachi abachi batuko okulita yalinga omulimu nga guweddewo nga tazimba nga wadde akasisira wadde akayu kankaita akayu mwayinza okweggama ono omuyayi aze mu byobufuzi ngemotoka ba MP ze bafuna olwokuba oli esimbye ongenda bakiikirira zenabagamba teri mugaso gwa MP MP omugaso gwe agule tundu bali eddene Nese piche nene mbuo firwa kucharo nga jikuwa mfumbira. Bebyo, kwa hivyo wakola haba singa. Wali haba tesa mateka. Na ye, the biggest percentage yedo gamba. Ugena fuke mpinko lechi. Nenda fuke mpinko lechi vina. Nga mupangisa mwobu tebe. Nga mfiridua. Kati hawa wachi tokole radara business ya. Yoko pangisa mwobu tebe. Na ye, amandu haba mba gaga walanga baze mbio bufuzi. Bobi Wine ya jamu gaga. Hii. Emoto kabe mupize bavuga ezobu kadde bisatu yavuga daze skaredi yavuga dazi tundura ngatana jya mu parliament kitegeza parliament teyachima musente teyachima mubugag ba MP banji nyaba dene bisanja ebisoba mu bisatu tewaliwo aina nga bali tewaliwo aina nyumba yenkana ya Bobi Wine kati abantu ebana bebe byonne ebintu nebagamba obono Bobi Wine wetumwagala tusobola okufuuka nga ye bavubuka banji begomba okufuuka Bobi Wine ekibegombesa okufuuka Bobi Wine nti ensi yonna yamulabanga omuyaye naye ng'ebintu byakola byamagezi nebagamba ensoma ye kale tukkiriza ensoma yeyeeyo naye tusoma kukola ki tusoma kuba bulungi kufuna mirimu mirungi kukola business kubera bulungi teri asoma kweti kadiguli ku mutwe because ba professor banji betulabye nga baunya n'ebigere naye nga ina PhD naye ni waberawo ato omuntu nga mama fina simanyi degree gyali na ku mutwe maybe eyo obusamize naye
ba professor banji begombo kusisinkana ko mama fina kati gorogoza ba mekawa egombo kusisinkana ko Bobi Wine oli omuyimbi sono presidential candidate aline eliato azo gamano family ewamwe wali wabadeyo muntu avuga eliato speed boat nga mubotufu ekikachi tuko okufana ekigwawo nga tekirose kugula bintu nga speed boat nga Bobi Wine omuyaya ajirina Beach tugenda kuza abantu nga Bobi Wine ye beach ajirina yiye ebintu byonna bye yegomba mu kuyimba yabyekolera mu kuyimba kwe kyovolaba abantu batandise okwogera obutonotono nti Bobi Wine yandiba the only true opposition ebaddewo ebbanga lino lyonna okuva ebintu bya democracy oba opposition byajja kubanga balabanga ebimukolebwako byanjawuloko nnyo ku balala abavuganyiza obukambwe ku Bobi Wine bungiko nnyonyo bungiko simanyi yandibanga ono ye tali mu katemba kyekyo nekiwagiza abantu feno gye tubeera mawulire tunoonya because eno story njikoze ngezeeko okuwa direction maybe ndaba we are losing a sense of this campaign. Campaign ni nakubera tugenda bakolera kino. Mwe munonda mbakolere kino. Mwe mutanonda oba munonde mbakolere kino. Mulonde gundi abakolere kino. Naye kati we are in a battle of images. Nti twagala kulaba. So what if Bobi Wine anywedde njaga? Wanywedde njaga yine enkola ki? Enkoze ki gwe kati gwalaba eno video Bobi Wine waba gamba nti no anywe njaga gwe nekola ki nze tenina kye nkola atenze sijinywa ekifaananyi kino ekigezebwako okusigibwa Bobi Wine ekyedda buli muntu can agree and acknowledge those are steps of growth kiringa etwasomanga kusomero ne bakuwa suspect ne bakola ki but what are you today chechikulu si what were you before kubanga buli lunaku katonda lwakuwa okubeera ku nsi you are meant to improve yourself so if Bobi Wine has improved himself from a ghetto gladiator a ghetto bicheyo wansi najja narula mu parliament kati nga sikinga ntebe ya waggulu no history can tell people ntino ono gwe mulaba asabe ntebe eno yali mubi nnyo yes that is life we all start from a low point to a higher point. Obo bwe buzibu bwe yayitamu olw'embeera gye yakuliramu wesanga byayagala okukyusiza. Kyovola banga fa bakozeeko research olabanga mugeta abantu bamuwagidda nnyo era Bobi Wine abayimbi bonna abo bagravite fiki famayika bonna bawulira stories zaabwe twali tubabusimu balabe kubo Bobi Wine mwayita okufuuka. So the ghetto people have been empowered by one of theirs. Balabira ddala Tigeza batu ferada na febidiye vya amanyi tubisobola. Kani mina mifato njibi bata deyo. In fact, ibi ongera kupromoting a Bobi Wine. Bitya. Bimuwa sympathy vote. Biwayo. Ntino omuntu ona sobol omuntu can change for the better. Senga abadde ya yamba le suti nga katianyo anjaga. Tuande gamyo musadja asimose. Na yebi nebifana nji. Bwabanga ya venu nafuka chino chola boru alero. Then I'm proud of you, Bobi Wine. Very, very proud. Be proud. Woba yoda biyeko muntu nga yono onese. Ne ye Teresa. You become proud of them. Nzendo woza. Competition yeno. Eve mu images. Eve mu chi. Ede mu facts and reality. And what will you do for the people? Nebi nebya image nti yalibwati evyera bisigala bikolera Bobi Wine kubanga era sengate mwabikoze senga neno story sijikoze naye kati njikoze atenge eri mu his favor ngagwe wataddeyo okwono one eri nyalye wali abantu abafuna mu sympathy vote ne bagamba no naye Bobi Wine wabaya veyo nafuka kino kyali olwalero you man you have made me proud. It is a final channel. Can quick a video can. Honorable Chagulanyi, waliwo abantu abalina endowooza nti lwaki Chagulanyi tasoose kuyirayo mu Parliament ekisanda kino n'anwezaamu
na wako mukisa baba ireo okutuusa ekigendererwa maiso okirowoza ku kyekyo nzisajja ano kubera mu parliament kyovula bira tunda baonyo nzisiri politician muganda wange zenajja kujja ko Museveni. Yeah, the final channels viewers and supporters, how you doing? My name is Risa Maumbi, just listening in from Dayton, Ohio, USA. Guys, I'm saying hi to you all. And I want to give a shout out to the final channel SP Graphics. I hope you guys are enjoying. Yeah, and don't forget to also support me. Click on my channel, Erisa Maumbi, subscribe, share, and comment for more of my work. I hope you enjoy. Guys, I love you all, and you're doing a great job. The final channel 256. Thanks a lot. Yeah, thanks for bringing the information close to us in different countries and different areas. Yeah, I love you all. Thanks. Nyongero kujukiza anti Happy Faces Give a Smile Project echagenda maso ndo za video kati muziraba banawe muzirabe abantu bayita mbuzibu obwenja wulo nge video seasons iteka yo muziraba so wewe naye agala okutu supportinga enamba ze simu muziraba koko igwe naye naka video koko zisi namba ya waridi okasindike mbenga nkateka yo chemanyi fena tukola bye tukola for the love of Uganda. Teri ya gamba antitayagala Uganda. We all love Uganda. Opposition and government, they all tell us they love Uganda. They want the best for Uganda. So, let's do the best for Uganda as Ugandans. Because this is our motherland. This is where we will be. This is where our grandies were. This is a home that we have to leave our children for. So, let's keep Uganda safe. Let's develop Uganda. Let's stay united as Ugandans. Characters, it is in our category. It is the final channel being the no. I'm out.